Mtu amanyi sala nkonge musala aniddala engombe yokwogera ekikulu osobola okuyamba abantu bo wonna woli oba mu Democratic Party oba mu movement oba mu DP okuchuka is not an issue abantu bachachuka kati gwalio kimanyi nti subi abamu abasubi ate ba DP ate abamu aba DP ne badda musubi ebintu abana bimagoka mogoka abantu bana butogo ono politics butogo abantu bali mbutogo abantu munzijeko wolokoso munzijeko dala wolokoso politics butogo.